Bwe mutayige kuwa muzeeyi bantu bali supposed, bwe mutalekerawo kutikkiranga abantu muzeeyi mu baasi na mu matakisi kubanga mwagala budget, mukyafesinga ebintu bingi, mutandika butandisi. Kawempe mwakwata buses ne mutikka abantu. Ekiri mu NRM kitokota si kisaanikire. Ekiro ekyakeeseza olunaku lwaleero, Honorable Elias Nalukoola yalangiriddwa nga bwe yawangudde akalulu k'e Kawempe North, era nga ye yaddiridde omugenzi Muhammad Ssegirinya mu bigere ku kifo ekyo kyennyini nnyini. Wabula okuwangulwa kwe kwaleetedde abawagizi abamu aba NRM nga Full Figure okuva mu mbeera ng'ono sigamba nti takkiriziganya na byavudde mu kulonda, wabula agamba nti Balaam Nabbanja n'abalala be baviiriddeko Nalukoola okubanga yakubye NRM akalulu n'enkoona n'enywa lwa bulagajjavu bwabwe n'obutaagaliza n'okubanga balimba Museveni mbu nga we balina abantu, mbu nga abantu we bakyawagira NRM ate nga batikka batikke mu mabaasi. Wano wennyini Full Figure we yasinzidde n'akomerera omukulu Balaam bubi nnyo olw'ebyo ebyatuuseewo, era nga munyiivu nnyo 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 ebitagambika. Njagala okutegeeza Honorable Balaam, mulaba kye tuyitamu bulijjo, mwategere kye tuyitamu. Basajja mmwe nammwe bakazi mmwe bwe mutajjemu bunnanfuusi, bwe mutajjemu omulugube, bwe mutajjemu sympathies kulaga muzeeyi nti nno mwagala kubeerawo waali. Mulinda akalulu kano, akalulu katandika for ground ne mugaana okajoyininga because tewabeerawo ssente, ne muleka bafutu soja ba NRM ne babeera mu kalulu ne bagabatuka. Omukazi Kalaali yatandika akalulu ka NRM ng'akanoonya yekka, ne mweta omwana w'omukulu ne mumukwata kadde mugimukasukira ng'abadde ku ground, mumulaba abaddeyo ne mutayogera naye ne mutakola naki, omukazi ne mumulimbikiza. Leka njogere. Tooka ejja kuba nnene nnyo nga tumaze okukibatuusako mu bugivu bwakyo. Mulaba kye tuyitamu. Tugenda mu Balaam n'okwata omusajja n'omweta mbuno wunabbye obululu, wunabbye obululu, onoonya sympathy kabampaane. Ojja kutyogerako nga tutuuse ku Nga bw'aseka abbye obululu abeera bw'atyo. Tusetuka tugenda mu bikoze mu mawulire mu Muliko program maddi amawulire okuswalamu. olunaku olwaleero, but okusooka okusabako. Awe mukazi gwe omukyala n'abakunzi seninde, bwe mutayige ku respecting abantu ba wansi, bwe mutayige ku respecting abantu babanoonyeza kalulu, bwe mutayige kuwa muzeeyi bantu bali supposed, bwe mutalekerawo kutikkiranga abantu muzeeyi mu baasi na mu matakisi kubanga mwagala budget, mukyafesinga ebintu bingi, mutandika butandisi. Kawempe mwakwata buses ne mutikka abantu nga bala balina t-shirt za red munda, ng'oli akulaga nakufungulira wati nagamba eyo ndaba nze wano anti obimanyi wano tuli Kawogo n'emmere batuwadde n'akasente, naye omutuufu y'ono nga munda mulimu red, kungulu kuliko yellow. Ebyo bijja lwaki? Bijja olw'okuba nti munyoomanyooma, bijja olw'okuba nti mweyagaliza, bijjira olw'okuba nti temurespectinga bafuutu soja ba NRM. Okimanyi bulungi nti Full Figure ayina media Monday to Friday, Monday to Sunday, Full Figure wa NRM. Okimanyi bulungi nti influencer ku TikTok, ku social media, whatever bla bla. Okimanyi bulungi nti bakenzo ba influencers abasobola gwomanyi kye bayita okwogera n'abayimbi abo abayikawo.